Ebya omukyala Barbie kyagulanyi okugenda mu state house ekitufu kikino ate nga ye owa poliisi omulala afiriddewo bambi maziga merere. Farida Nakazi bwe finally ayogedde ekitufu ekiri wakati we ne Bruno kerindirira video mu masawo ate nga ye Segirinya Muhammad bamutabukidde nga akyalina mu kkomera bambi. Omuyimbi wamwe wizo embeera gy'alimu si nnungi agonaga singa kawo gw'oba olindirira ku Asha Media yuge kwolito seetu kangenda kubanga byonna mbikutusa ko mujebaleko gye mwakeddewo okukolako olunaku olwaleero kansuubire nti gye yatambudde malidaadi sana gwena ya subscribinga tweyanziza nnyo tweyanzege gwena tannabagenda maso obeerenga usubscribinga ekigambo ekyo kyolengera mu kkala eya redi wansawo kyokoonako butereevu ogenda kuba ng'otwegasseeko ne woba olina komenti osobola okugitulekeraawo mu comment section biri eno gimpereka like mukwano tweyongereyo mu maaso. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nze Haji Kabogoza omusomi weddua. Ntereza ensonga z'amaka ebyenfuna n'endwadde ezitategeerekeka. Haji Kabogoza omusomi weddua nsinganibwa ekitigoma ku Rejjinja. Bw'obanga otuuse ekitigoma mu town ku stage osobola okuba ku namba z'essimu ezo z'olaba zitambula. Gwe wenna ali ewala oyinza okuyita ku mukutu gwaffe ogwa WhatsApp ku line eyo eya MTN obudde bwonna mbeerako. Bw'obanga otuuse ekitigoma ku stage osobola okulaba aba boda boda ne bakuleeta awaka oba n'onkubira ku namba z'essimu ezo. Ntandise n'amawulire g'omukyala Barbie Kyagulanyi Ssentamu ag'okusisinkana Pulezidenti w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni. Amawulire gano gavudde ku kifaananyi ekyasaasaanye ennyo ku social media era mbu yakoze ki yagenze mu state house. Naye nga gwe wenna tonnaba kukitwala nga kituufu sooka olabe ka video kano engeri gye ba photoshopinzemu ekifaananyi kino okutuuka propaganda oyo okutambula. Nkomewo tweyongereyo n'amalala. Ya kakati waliwo ebifaananyi bitandise okubanga bitambula ku social media nga mubiraba. Waliwo kino kyendaba ekiri ku jjajja yichuli batambuza propaganda bana ba NRM Tamale Junior ne ku Twitter mbirabye eyo nga Barbie Kyagulanyi nze vijja kuzi Uganda ndoboozi mulimanyi era sikoze kali ka video ndoboozi mulimanyi kakati ono photoshop mulabira ddala gw'atamanyi photoshop usagala kikutwala ennyo mwoyo nti bakwala kino ekifaananyi nga mukiraba ne bajjayo background y'ekyo ekigundu mukiraba y'akapande ekifaananyi ne bakitunuza eno side zeno katika ambaga ye bakikola baddira ekifaananyi kino ukifana nyi kyekiriwa kyekino kibakwata mukiraba usegeya mukiraba kyekyo kati nadira na kichusa mukiraba ndoza kachitunudde mukiraba kibade nyikibade kitunudde mukiraba kyade kitunudde kati akichusa buchusa na kitunuze side eno era bwe kitobwe kirino za mukiraba mukitegeya ndoza kati ndiwe recordinga nasi atsenye atengo kati ndozola basunu zenu kati kano kabaka ground ne bakajjamu ekigunde eki akakapana ne bakajjamu bijja tola posisi mpamvu kubijjamu ninga obwe tibakikoze eki kintu kyangu nnyo mukisegera ndoza so mutambuze obubaka bintu kino tukikube tukyejje kuyoga siya awe nale muti batuso bino fetu singo bitegeera bino ate nga ye Jeno Katumba wamala olunaku olwaleero avuddeyo n'ategeeza bannayuganda bonna bonna abeekwasa enkono m'embunfu ate nga ze bakola ze batuwala mu mabaala ne basiibayo ne bazibya okutuusa nga ziweddewo. Agambye bagenda ttandika okukola ekikwekweto eri abo bonna abasaasaanya ssente nga we baagala munnange wadde ggwa zikoze naye zigenda kutuwaza mu kkomera. Mulekeraawo okunenya Pulezidenti w'eggwanga Museveni mbu olwa enkonome ng'ate ze mukola ze mulya omwami oyo bw'atyo bw'agambye. Nga tuzeeko saidi eno omuvubuka oyo gw'olengera ku screen yo amanyikiddwa nga Anderson Kato era nga kigambibwa okuba nti poliisi emunoonya olw'okutta omwana we ow'emyezi ena gw'abadde ayina ne muganzi we. Kyamutisiza omwana ono tekinnaba kutegeerekeka naye nga olw'amaze okumutta bw'atyo n'adduka era nga tewali amanyiwa ejjaali. Bino bibadde mu kikajjo ennamasuba ekisangibwa e Makindye Ssaabagabo. Kitalo nnyo kitalo nnyo nnyini ddala katusabe poliisi omutemu oyo emukwate. Ate nga ye Profesa Barnabasi Nawangwe ono aweereddwa ekisanja ekirala eky'emyaka etaano ng'omumyuka wa Ssenkulu wa Makerere University era ng'asiimiddwa emirimu gy'azze akolera Makerere era nga agikwasaganyiza bulungi. Yensonga lwaki munnange bamuzizzaako abeere nga y'oyo
omumyuka wa senkulu wa Makerere University. Ate nga ye yaliko omwogezi wa polisi mu Kampala n'emirirwano Moses Kafiru afudde olunaku olwaleero. Ekyamusse tekinnaba kutegeerekeka bulungi, nja kubanga nkomawo mbatuseeko ensonga kiki na kiki ekyamusse mu video eddako. Kitalo nnyo onnyini ddala bambi. Ate nga bwe tuddako saidi eno boba na eniale mubasuze mu bikujjuko era munange nga bajaganya oluvannyuma lw'okuwangula ebifo by'ababaka ba paliamenti mu kuddamu okulonda okwabadde eggogonya ne Bukimbiri. Aloni Deriki yawangudde akeggogonya mu disitulikiti ye Palisa. Ate nga ake Bukimbiri Edi Kwizera ye yakawangudde era nga munnange balinda kulayira bulayizi. Congratulations bannaffe. Bwe tuddako saidi eno yo poliisi y'ekikumbi zana abasinga obungi muyinza okuba nga mugimanyi. Poliisi eyo abasirikale baayo basusse okulya enguzi bakwata abantu abatalina musango n'ekigendererwa eky'okubaggyamu ssente munnange era nga kigambibwa nti omuze guno gutwalidde ddala ebbanga eddene era ng'abasibe abaliyo 60% abasinga obungi tebalina musango baagala kuggibwamu buggibwa essente. Ka tusuubire nti bekikwatako mwenna munnange munaagendayo ne mulambula ku poliisi eyo n'agaakagwawo essaawa eno Kitalo abadde Supreme District Kadhi wa Masaka Sheikh Swaibu Ndugwa afudde olunaku olwaleero. Ono abadde mutuuze w'ebisanje mu division ya Kimanya Kabonero Masaka City. Kitalo nnyo nnyini ddala omwoyo gw'omugenzi omukama agulamuze kisa agumye ab'enganda abako n'ab'emikwano. Ate nga yewo omukyala Farida Nakaziwe finally avuddeyo n'ayogera ku nsonga ze n'omuyimbi Bruno Kemunange. Ngenda kubanga mubateerako mu kavidiyo kano kaddakiika ng'emu, nkomewo tweyongereyo n'ebirala. Ayimba nga bakakala ba vidiyo basanyuse so bring Bruno atuyimbire mu Farida okitegere. Ate abantu singa bewala nnyo n'okusomoza abantu osobola okukozesa omuntu ekintu. So Bruno became my friend. Bwansuubiza nti ajja kuyimba kuba na mbuzo ina Farida the song nangamba ngenda duyimba. A day later nangamba oluyimba ndumazi nesanga ne mu mbeera nga he needs help with a child mvubuka muto he's single kati sebo yangamba nti mami w'omwana wange mulwadde bagenda kumpaako omwana nemugamba ogenda mukola otya. Are you going to live with her mu difficulty eyo nti toyina na wota nikiweza nokuba tofumba nemugamba mulete wano kati abaana bange bakalanya abaana. So kibibi bwe bakireeta she is so sweet very adorable abaana bange nebakyagala nnyo nenkyagala kati kyo kyawuliranga abaana bange bampita mami kati nakyo nekitandika okumpita mami kati ate mami naavaawo kati ate kimanyi nze mami okitegeera. Omuntu ddala ayinza okuba ne mukwano gwe nga ba opposite sex nga they are too friendly ate nga oli ali single nona ali single nebabeeranga kyekyo ddala friends kisoboka. Eyo nga tuvuddeyo zo ensonga z'omuyimbi Wizo zikyagendera ddala maaso. Olunaku olw'ejjo Rwanda Embassy yakoze ekiwandiiko n'etegeeza public nti Sandra Teta yagiddwayo mu maka ga Wizo ne bamutikka ne bamuzza e Rwanda mu maka g'abazadde be. Naye ng'abantu bangi baanenyeza omuyimbi Wizo nti singa yavaayo ne yeetondera public wamu ne mukyala we nti tagenda kuddamu mukuba ensonga tezandikozeki tezandisajjuse munnange. Genda kubanga mbalekerako omwami oyo ng'ayogera ku nsonga eyo mu ngeri yemu ngenda kubalekerako omwami oyo ng'ayogera ku nsonga za Muhammad Ssegirinya munnanga abantu bangi baanenyeza Muhammad Ssegirinya lwaki yakowodde Norbert Mao amujje mukomera munnange naye nga tusinkane mu video eddako. Bye bye mweraba. Kambanjulire Haji Kabogoza omusomi w'edduwango nakola ku nsonga z'amaka ebyenfuna sako n'endwadde ezitategeerekeka. Oyagala kugenda bweru wa ggwanga visa eganye oli bweru naye nga onoonya omulimu gubuze. Oyagala kufuna butuuze naye nga byonna biganye mukubire ku nnamba y'essimu eyo okumanya ebisinga. Wizomanizo owa good life nzo kanya saa ndi musajja munno byenkola ne woba tobyagala manya mukwano gwa byagala kyovola ba bampita mukwano gwa mukwano go atendika kira kambuzi sikweka wafuka. Wizomanizo mu byaddala kyowakola kikyamu. Okukuba maama w'abaana bo omukazi amanyi obwereere bwo ng'ensi n'ensi newekkubira enduulu
omukazi omu yakulinze mu buliri akulabe. Tolinza kumukuba kumumenyali nnyo. Kyowakola kibi kaba kusudiye oli kibi kisajja gwe ovumaganya abasajja bonna. Tolinza kugwa ku maama w'abaana bo n'omukuba okutuuka ku seeryo. Wegatta ne muganda wo kamiliyoni, ne muwa omukazi miliyoni bbiri, ne mumusiga meekaapu, n'agenda n'asaasaanya naye nga mu byaddala ayina ebizigiro ebikube n'amannyo gamenye. Just mukazi watu ali mu kutya mpaka we yasindise message e Rwanda gye bamuzaala. Rwanda Eye Commission eyingidde mu bintu byammwe. Eyagala abaana n'omwana waabwe. Mweyisa bubi, mukozese bulungi amannya gammwe. Wizo toyina linnya ly'ogenda kukola na kuzimba osinga lyowalina nga lwedi yakyali mulamu. Wizo wagwa okuva lwediyo we yafa. Kino nkigambye, wagwa okuva lwediyo we yafa. Kino nkizze eri musajja munnange gwe wenna. Teri musajja w'amaanyi mu bulamu bw'ensi eno nga tolina mukazi. Omukazi gw'olina okuba naye talina kuba na kabina, talina kuba mweru, talina kuba na kazigo, talina kuba na myaka, alina kuba na mutima. Gusobola kulumwa ng'olumwa, gusobola kunyolwa ng'onyolwa. Ng'ofuna ng'omukazi oyo muwe ekitiibwa. Kankuzeeyo emabega. Basaabataka bonna be tumanyi mu nsi ya Uganda okubawanga ekitiibwa kya Saabataka baamala kumanyuina famire basindikanga abajaasi ba amiini nkiddamu basindikanga abajaasi ba amiini ne bajja ku njuyo we baawuliranga abaana bo nga banyampulukuka baamanyanga osobola okukkusa famire yo nga bw'osobola okukkusa famire yo kwe basinziira ng'okuwa ekyalo kuba abaana bo babawulidde baalidde ne basula nga banyampulukuka n'ekyalo osobola okisaavinga. Muwenga abakazi abababeereddewo ekitiibwa, muwenga omukazi ayeetisse omwana wo gwe banaalabirako wizo ow'enkya, omukazi ayewaddewo akufumbirwe. Naddala mu abayimbi ffe baserebu tutamira noddewa kango owunya omwenge olinga ekisasiro omwana w'abendi n'akugumiikiriza. Munywa ebiyaga, mukola biki, mulina agayisa agabi, mukwata amasimu ng'abakazi balaba. Abakazi mubabeereremu, mubawe ekitiibwa. Wizo kaba kusudiye kaba kole biki kyowakola kikyamu. Batabani ba mayanja mweddeko mbwa mwe mwe abali mugamba Musegirinya yalajanide mawu Musegirinya biki biki mwana mwesonyiwe Segirinya busibe bumuruma. Mumuleke akole kyonna kyonna kyabasobode okukola okulaba ng'ateebwa. Mumuleke kubanga mwe mwenaaboogera temuvuddeyo kumulwanirira. Mwe mwenaaboogera mukoma byogera eyo temulina kyemukozeewo okubasegerera ng'ateebwa. Mumuleke ayogere buli kimu akole buli kimu ekimuteesa. Obusibe buluma zejuna mutunuddeko Segirinya obusibe bumuluma. Mumwesonyiwe mumuleke oba alajani dani oba gambiani mpaka akole buli kimu ekisobola omuteesa. Abamu kumu aboogera bali batusibye nammwe nga musaba state bail nga mwagala kwetondera Museveni ate mutugamba kisaawa zino. Mureke Segirinya akole kyonna kyonna ekinaamuteesa. Babaka banne baamusuulawo, abantu babaka banne baamusuulawo. Mumuleke yerwanirire kubanga mwasalawo Uganda, mwasalawo sirika nga bamusibye. Mumuleta propaganda, Museveni yamuwa sente. Museveni alina gwe yali awadde sente atamulabisa. Kuba kyonna kyemalira Museveni akiteekawo ekiboozi ekibateeka nti bannange temunyiga, omuntu wammwe namuwa sente kyekimusibya. Ye sinakyemalira yabireeta. Bannayuganda njagala mukimanye bulungi nnyo. Tulwanyisa namuyeekera. Akusiba otali musango nateekawo kipropaganda ekigumya environment nti bannange temukuba nnyo mmeeza. Segirinya ali bwati ne bwati. Omusajja obusibe bumuluma. Musajja bbanga lyamaze mukomera dde nagenda weza mwaka. Abuze just nnaku aweze omwaka mukomera. Ate mwana n'ovaayo gwe n'otandika okwogera Musegirinya yalajanidde mawu. Mumuleke akole buli kino kyonna ky'asobola alabe ng'ateebwa. Sagala kumanya birala byonna. Free Segirinya Muhammad, free Alan Sewanyana, free all political prisoners. Abaana obusibe bwaluma mubeesonyiwe.
oli bwajanga mu koti nakola kino ekintu oba najja olwo nabako kyakola kyonna kyonna mumwesonyiwe obusibe buluma muganda wange kuba mutebana bakubasibako ne mulaba ne malaye ebbanga eryo obusibe buluma segirinya mumwesonyiwe akole buli kimu kyonna kyasobola sewanya na mumwesonyiwe obusibe bumalumire ebbanga bubaluma mana mutunyiza mume naba bakamwa musula muliye mukusambuto zamwe mwe mwe naba bali sabada okongera amalobozi mwa musulawo mwana.